Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Salina Sif. Mwasuze mutia mjebali keja alero. Mwebali nyuku banga mugwela Uganda Lifestyle. Kakati, Pastor Lozias Bugingo avudeyo ne yegana ebyo kwanjulwa Susan Makula. Agambye zitanyanjulangako wadde n'olunaku n'olumu. Ebyo byonna bye mwalaba tekwali kwanjula. Kakati bye mwogera mwaba bimanyi. Songa ate waliwo omuyekera wa ADF yetuyisizzaako bomu n'atta abantu munaana era ono naye bw'atyo anti naye yetuyisizzaako n'aba nga naye yasaanyeewo naye yatuyisizza abantu wala munaana 13 yabalese ku bisago. Songa ate waliwo bambi n'omukyala Mary Maria yatiddwa ng'ayonsa wabula yamuse naye amagye gaamukozeeko na ye gaamuse ere mundu ne bagizuula eyagenze maaso n'okubanga ekozesebwa okutta omukyalo ono nakawere bambi eyadagenda maaso n'okubanga ayonsa bano ebintu ebyewunsa biri mu nsi era abantu abamu mulina okwegendereza ennyo nga mwogera ebintu ne bye mukola. Bambi Pastor Lozias Bugingo mubadde mulumiriza enkya n'eggulo nga bwe yayanjula Susan Makula. Susan Makula yabayanjula Pastor Bugingo. Mukyala yabayanjula. Kakati, ngenda kuza mwezi musanvu. Emikolo gye mwalaba, oba ebifaananyi bye mwalaba, na buli kimu ekyakolebwa, kyesimanyi kyali ki, tekubangako kwanjula kwa Pastor Bugingo. Okusinziira ku ye, ne statement gyagenze maaso n'okubanga awa poliisi mu bujjuvu bwayo. Okwo tekubangako kwanjula. Twali wano ebifaananyi ne bifuluma nga Pastor Bugingo akyadde ewaba Susan Makula. Era waayita ennaku ntono nnyo mwe kye mwayita okwanjula nga ennaku z'omwezi musanvu omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogwa December ekawuku ku lw'entebe kibaddewo. Naye kye kyaliwo tekubanga kukwanjula era tekubangako kugenda mu maka ga ba Susan Makula kwanjulayo Pastor Bugingo. Era Pastor Bugingo agamba nti ogwo omukolo gwe mwalaba oba ebifaananyi bye mwalaba oba kyonna ekyaliwo nayitibwa ng'omuntu yenna bw'anaayitibwa okugenda ow'omuntu omulala w'abantu abalala naye nga si kwanjula mmwe ke muyita okwanjula. Newankubadde ate waliwo kaadi ezimu ezaalabibwako nga zisoma kwanjula. Ebintu bino ebitabulira era oba otabuka mangu oyinza okutabuka naye kati nze ngeri gye sitabuka mangu kamba weekyo ekiriwo. Pastor Bugingo agamba nti ye egyo emikolo gye mwalaba na buli kimu ekyakolebwa ebintu ebyatwalibwa buli kimu ekyakolebwa ye yali ayitiddwa buyitibwa. Ndowooza nga mukwano gwa Susan Makula wekioba ndowooza yagenda nga mukwano nga mukwano gwe oba yagenda nga abira boyfriend emyaka egyo gibeera gy'aba boyfriend kati simanyi yagamba nti yagenda bugenzi ng'omuntu omulala w'anaagenda oba ng'omuntu omulala w'anaayitibwa kati simanyi baamuyitanga ani oba baamuyitanga mukotu B oba baamuyitanga boyfriend oba baamuyitanga mukwano gwa Susan Makula oba baamuyitanga omwa asuubirwa okubeera omwami kyesaamanya naye nga bw'atyo ye yagenda si kwanjulwa ng'abasinga bwe babityebeka oba nga bwe babitobeka. Eyo nno statement ya Pastor Bugingo gye yakoze ku poliisi. Jjukira nti omukyala Teddy Naluswa yabawaabira dda ku poliisi e Kawempe olw'okuba nti nno baagenda maaso n'okuba nga bakola okwanjula okumenya amateeka. Kubanga Pastor Bugingo talina kwanjula mukazi mulala kubanga oledde yayanjula dda omukazi oba yayanjulwa dda omukazi Teddy Naluswa. Kakati ye we yawaabira mu kwewoza ku Pastor Bugingo siyanjula ku mukazi yenna. Nze okwo kwe nalimu nali nkyadde bukyazi ng'omuntu omulala w'anaakyale w'omuntu omulala. Kakati mu mbeera bw'etyo okwanjula kwa Susan Makula bakwegaanye. Susan Makula
tayanjulanga ko pasta bujingo kakati ebisingawo ndoza mujja bilinda mu koti wabula ekyo kyembagambyeko kyekyo ekyabaddewo mu statement omukulu pasta bujingo giyawadde nga yewozaako eri omusango ogwabawawabirwa ogw'okwanjula mu bumenyi bw'amateeka era ye n'agamba sina teeka linnamenya kubanga siyanjulwangako ebyo bye mwalaba kyali kintu kirala nnyo gwali ssanyu ddala nnyo teryali teryefaanirizaako wadde okwesembereza okwanjulwa oba omukolo gwonna oba muguyita kuhingira oba muguyita mukolo kyabalala kyonna kye kyali byali tebyefaananyirizaako. Sigenda kwongera statement yeyo kanjirekenga bweri ebisingawo tujja kwongerera okubanga ate mpozi tuyibasoggolera ekyo kankikomyawo. Eyo nga nvuddeyo kakati waliwo amawulire agatali gasanyu omuyeekera wa ADF jukira nti bano UPDF yagenda maaso n'okubanga eyigga saidi zeri Congo era nga mu kaseera kano amawulire agavaayo galaga nti bagezezzaako okubanga bafunza enfo z'abalabe era batuuse wangi nnyo gye bageze maaso n'okubanga bafufugaza abamu babakubye abalala bawambye abalala babakutte era nasembyeyo okubanga ntegeera ku bimu ku bikwekwete byasembyeyo okubanga bikolebwa baakutte abayeekera abasoba mu kikumi ate abamu nayi ne balugenderamu kakati kitegeeza nti omulimu ogukolebwa eyo guleka gwa ttendo okuba nti bajjayo oba basiguukulula abayeekera bagano ba ADF naye mu lutalo olwo nabo tebatudde waliwo omuyeekera omu eyeesudde mu julume yagenze okumpi n'aba UPDF bagenda maaso n'okubanga ate mpozi bakasiba era nga jjukira nti bano bali mu Eastern Congo oba mu buvanjuba bw'eggwanga lino erya DRC gye bagenda maaso n'okubanga ate mpozi basimbye amakanda era bali mu kitundu ekyo eky'ebbeni North Kivu gye bagenda maaso n'okubanga babayigga buseenene. Ono yayimiridde mu bantu yabadde agala kuyingira kafaakamu abantu we bangi bakuŋŋaanidde naye alabye ndoza talina waayita n'ayimirira wabweru awo kumpimpi bw'atyo ne yeetulisa era okukakana abantu munaana bwe yagenze nabo e Kaganga. 13 ne baddusibwa malwaliro ag'okumpi basobole okubanga bafuna obujjanjabi. Kuno nno kwabaddeko n'abaana babiri abato abageze maaso n'okubanga ate mpozi balugenderamu naye nga abajjanjabi bajjanjabibwa naye nga bagenze munaye bwatyo Katonda bwe bageredde ne bagenda. Eno ye yeetulisizzaako naye yagenderddemu naye bakyabayigga era bakyabanoonya mu mbeera yonna baagala kubanga batuula ku nfeete. Bino nno byonna njogera nga biri Congo naye bwe njogera bwentyo njogera ku magye gaffe agali mu DR Congo agafefeta abakulu bano yonna gye bagenda maaso n'okubanga beekweka nga basinzira okubanga bawanda omuliro n'okukola ebintu eby'enjawulo benjogerako. Eyo nga nvuddeyo waliwo omukyala bambi district yali eyeeyumbe okusinziira ku LC3 awa ekitundu ekya Mijale Village oba nga agwa mu Mijale Village mu district eyeeyumbe akulira ekitundu ekyo nga yewa LC3 bwatyo Moses Abajo yategeezezza nti saazadde nga bbiri bawulidde amasasi oba esasi erinyooka era bagenze okutuuka ewabadde esasi actually baadde bava mu mupiira emanyi munaye abantu b'ebitundu bino ebyesuddeko n'ekibuga be bakuŋŋaanira ddala ku bisaawe okulaba emipiira naddala gino egizanyibwa kawungeezi bano bankuŋŋaanye mu kyalo n'ekyalo bewakanya munaye bagirabira ddala era ne babeera basanyufu kakati munaye baadde bava okulaba omupiira bawulidde esasi ne bagenda maaso n'okubanga badduka essasi gye livugidde balabe ku kyogubadde bagenze okusanga omukyala Mary Maria myaka 28 nga gangalamye n'omwana we bambi gwe yadde agenda maaso n'okubanga ayonsa naye ekyewuunyisa nti eyabadde amukubye yabadde amazeemu omusubi so bagenze okubanga ate mpozi bagezaako okunoonya bakuba ku masimu eno n'eri munaayi bwe bafunidde contact n'amagye nigagenda maaso n'okubanga gabegattako mu kuyigga kalibutemu ono yageze maaso n'okubanga akole ettima lino era kyagenze okubanga kizuuka bamutaayizza oba bamuteeze okukakana nga bamufunye
Mukumufuna nagezaako kubanga abalwanisa kubanga awanyisiganya nabo amasasi olona ate ne babanga bamukubye agamujje mbudde era bwati nabanga yavudde mbulamu bw'ensi eno era UPDF bwetyo omulimu gwe yagumaliriza ogw'okubanga ate mpozi bajjawo omulabo ono era emmundu ne bagenda maaso n'okubanga bagiggyewo eyakoze ekikolobero kino naye ekiriwo kyekyokuba nti ate RDC ow'ekitundu kino ngonono retired captain Yasin Matata bwatyo yagazza embeera n'agamba nti naye bakyagenda maaso n'okubanga banoonyereza ku mbeera eno naye nga basuubira era nga bateebereza nti omuntu ono eyakoze ekikolwa kino yandiba ate yabadde ava mu ggwanga erya South Sudan nga si munnayuganda naye nga bwe bityo bwe byagenze maaso n'okubanga bibeera naye nga si mawulire malungi ate abesaidi ezeyumbe ate nedda ku kitundu ekyo kya Mijale oba ku kyalo Mijale kakati mpozi nja kutegeezaako nti era bannayuganda okutwaliza wamu kusate mpozi ne Afrika okutwalize wamu abakulembeze ab'enjawulo bannabyabufuzi wano mu Uganda mu nsi yonna n'okwetoloola Afrika bali mukungubagira omukulu Desmond Tutu oba Ssaabalabirizi Desmond Tutu nonno njagala kujjukizaako ggwe munnabyafaayo y'omu ku abo abaagezaako ennyo okulwanirira eddembe ly'abaddugavu mu ggwanga erya South Africa era ndoza abajjukira ebiseera ebyo bya apartheid obusosoze bwali buyitiridde nnyo mu ggwanga erya South Africa bebamu ku abo abaavaayo n'amaloboozi ag'omwanguka okulaba nga balwanirira eddembe ly'omuddugavu ono nga ate mpozi omukulembeza Nelson Mandela Madiba oyo yumu ku abo abagenda maaso n'okubanga ate bakulemberamu buli kimu ekyaleeta eddembe mu South Africa kosa ne Africa okutwaliza ewamu era oba omwogerako newankubadde yali musajja munnaddiini nga Ssaabalabirizi mulamba era nga agenda maaso n'okubanga afuna kyetwaliise obwawule mu mwaka ogwa 1906 yali musajja mwogezi ate erya ntama ng'era abantu abamu bannaddiini we bafuddeyo ensangi zino munnaaye nga teberya ntama akibaagala okwogera bakyogera mu Luganda mu lwatu kweganga tebeekwekeredde ani awulira ani atawulira munnange n'ono bwe yali teyerya ntama yali ayogera kyalina okwogera nga bwe kiyina okubanga kyogerwa ono yazaalibwa omwaka 1903 mugumu era bw'ati abadde aweza emyaka 9 egy'obukulu abadde yakalya ssekukulu 9 gulaba ono naye 9 yamaze ejjirya olwo n'asooka abanga munnaye olamu ate mpozi yabuvuddemu alese namwandu awatyo omukyalo ono ye nomalizo Aleya Tutu onono nga bafumbiriganwa mu mwaka gwa 1905 bwe bagenda maaso n'okubanga ate mpozi bagattibwa mu bufumbo obutukuvu era ng'ono yawangula engule eyo eya Nobel Peace Prize ndoza mugimanyi eyo tewangulwa era ewangulwa omuntu oyo akoleredde ensi akoleredde eddembe ly'obuntu alwaniridde eddembe ly'obuntu n'ebirala bingi nnyo byabagenzi maaso n'okubanga akola era bw'ati engule eyo yagiwangula era amawanga abakulembeze b'amawanga bannabyabufuzi abanene mu nsi yonna omuli n'amawanga g'oyinza okuyita gakirimega nalabyeko omukulu Joe Biden ng'onono ye mukulembeze w'eggwanga erya Amerika naye ng'avaayo nga munnaye anakuwala n'okubanga ate mpozi bw'ati akubagiza ensi okuviirwako omukulu ng'ono Desmond Tutu n'abyeko abakulu ab'enjawulo ono mu Uganda abakulembeze ab'enjawulo Dr. Kizza Besigye Bobi Wine n'abalala bonna bavuddeyo okuwa obubaka obukubagiza abafirika ensi yonna kusate mpozi ne bannansi b'eggwanga erya South Africa okubanga ate mpozi baviiriddwako empagi eya Desmond Tutu Ssaabalabirizi ate nga mulwanirizi wa ddembe kale onono yalwana nnyo ekiseera bw'atyo Nelson Madiba we yasibirwa mu kkomera era bw'atyo y'omu ku abo abaalwana ennyo omukulu n'asobola okubanga ate mpozi yateebwa ate era n'abanga basobola okubanga era alwana ne bakkiriza ekibiina ekya ANC okubanga ate mpozi kivuganya mu kulonda era bw'atyo ne tulabanga Nelson Mandela asobola okubanga ajja mu bukulembeze bw'eggwanga erya South Africa ng'omukulembeze
wabula ate weingira kukulembeze omkulu ono Desmond Tutu ate Mpozi era yamuwa ekifo ekyokubanga ate Mpozi yali omukwabo abakulira okutabaganya n'okubanga ate Mpozi bazza oba bamuzzanganda oba kugamba abakomyawo omukago n'okubanga kugamba bakubiriza okubanga abantu bakwatagana kugamba yamuwa ekifo ekyo olw'embeera gye yalimu n'ebintu byeyali akola n'ekifo kye yalimu ekyokuba nti yali Ssaabalabirizi kwegamba kyali kimugwana era bwatyo n'akiweereza paka ate Mpozi yatuuka n'abanga ekifo ekyo basobola okubanga bakita. Kale bingi nnyo ebikwata ku mukulu oyo byesobola kubanga malayo mu kaseera kano, naye bw'oyogera ku mannya mu South Africa nkakasa nti bw'ova ku Nelson Mandela oyinza okuddako Desmond Tutu. Newankubadde owulidde amannya amalala mangi Gambeki, Thabo Mbeki, oyinza okuwulidde ku mannya ga Cyril Ramaphosa nga emukulembeze wakati mu kaseera kano n'amalala gogenze maaso n'okubanga owuliddeko, naye amannya ago Nelson Mandela, Desmond Tutu nkakasa tosobola kubanga ogerabira. Kale ebisingawo nkakasa tunaaba ate Mpozi tuwuziganya inshallah. Zasa ina sifu, salamu alaikum.